nga naye onooba otya atakenga mangu n'ow'ensenke bw'alaba nabisenke mu ssenke akengeera ninda okufuna entengeero naye obwekiro bwakujuukirira bw'omujuukirira mukoko nti kokoola ng'olya kubanga obudde obw'ettumbi buyisa empaawa ne kadoddoli guno gwo gulinga muwagajjo gwa nvubu enkulu n'ento toyawula naye nze endoddo y'entaseesa munnange kanjiwagike njiyegeekereze ku mukindo kanjiyegeke ku mukindo gw'otalabanga n'omuzibiro gwefukute olwo nno ndyoke ngalule bulungi eyannabezisa nsesebule era bwe wabaawo omuwooza kibuno abagulizibweko munnange bitigi bino ow'ekyejo awenyezebweko era mumukomeko si kubanga ate munnange tweraba munda okufiira ow'enkomeko oba ow'eggoogo omanyi bw'owulira munnange bw'owulira empeera nga y'amasajja kubanga kibuye w'abakazi era otyamu oteekeddwa okwegendereza kubanga obumalirivu bwa mulyankabire munnange bumuleetera okubiisana yenze musisibosa Geoffrey Munnabusiro nkonge yamuvule nantagwira kyeyakimu kiwoowo omunyogwavu atalina mazzi talya saava mwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi luno lwa Ssaabasajja kaluwoomya era Ssaabasonyi wa luwo mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomera ennyera enyumira abantu okwetooloola ensi eno yonna nabeetuulula ate nga tulinkwatanye engeri yakyamaganda n'eddegeya twenkanye ebbuzu n'empumu twenkanye ng'owebbanga ayimbula embuzi oba ayimbula ennyana bannange bwe nabasomesa gye buvuddeko ku kyalo ekyatumisa Nnyendo oba lwaki Nnyendo bamutuuma Nnyendo abantu bangi mwawuniikirira ne bantegeeza nti ffe tubadde bannamasaka naye ebintu tubadde omwana enzaalwa ez'omu Nnyendo ngano ye mu butuufu nzaalwa ate enkulize zeeyo naye nga n'ekigambo Nnyendo tamanyi lwaki ekyalo bakituuma Nnyendo nembanyonyera ku kabira k'emisaali kano mukategeera kati lwaliro kamba buulira ate ku mugga ogwabeeranga Masaka eyo ogwamiranga abantu wagumanyako Munnabusiro bino byensaggula kalira tuula tolinda lugembya kukalira nga tolina kyofunyeemu okujjako nga gwe nnyini ng'oyagala okutaataaganyizibwa bansanga bisibye abanoonya okubanga wamma baagala okusuula abantu kawansazi n'okuneenulira abantu kakyali atali mweyagalire omugga baguyita gambuuze omugga guno munnange gwa byafaayo nnyo era kyagutuumisa gambuuze kubanga gwabuuzanga abantu abaguzeeko nga bangi nti nga muli bameka wabangawo empabati eyogerwako esabalira mu Luwero munnange amangu ddala nga yansima tutesimba kigambo ku mannyo munnange neegamba nti tuli tuti nga gwogumirako begumizeeko omugga ogwo gambuuze bagutuma gambuuze lwakubuuzanga bantu era gulina ensibuko yaagwo mu mugga Nabajuzi ab'e Masaka mwe munanjulira ku byenjogera mugambe nti Munnabusiro bannange munnange somesa olulimi somesa obuwangwa somesa ennono somesa ebyafaayo kakati ekyo kyekyandeese nno olwaleero akalaka ate mulowooza wonna asukkawo bw'obanga okitegedde oli wa mukisa nnyo naye olwaleero lwokka luno kantumireko ku banywanyi omukulu Katongole Godfrey mu ggwanga lya Australia Kegi nkutumiddeko mu ngeri enjawulo tumireko ku Mutaayi Matiniziwa ow'omugge gw'ensona lulimi ey'ekinini tumireko ow'ekitiibwa Nalungo Olivia tumireko omukyala maaso malungi Nabukenya Hawa abadde lumu balembirizi yayogererako naye waasula emabegakaawo ate ntumireko kojjange SK Ndawula wano Mpumalanga mu ggwanga lya South Africa bambi naye mu butuufu akubaza ku magye ezipapala takyaziyinza ng'olabye n'omutaka w'ettanda we yakukyalidde bannange kakati ate ekiyinzi kisesebe ekirwala bato kyazzeemu n'engeri y'omutaka oli omutaka owengeye Kasujja munnange katukusabire osobole okubanga osuuka ow'ekitiibwa Nalungo Olivia naye emabegakaawo munnange yalumbibwa omutaka w'engeye naye ate ye n'anywerako ku kiwotono neera akuba bulatti kale abange omuyizi saanya ayigga olwereere
naye ebyo mubitegedde kale nze sijja kutta mpomo kasita mubiwulidde ebyo akabinda obutabinda kabeera ateeka erinda bizibu. Mukkirize kimu nti bw'olya ku kirungi okimala, bw'ofumbirwa atakkuta toyaya lusuku, enkulukuku teyeeyita lusozi, emperekeze tefuuka nnyini ddya, ate omumizi si yakulira olujjuliro. Kakati kiki kye nandibadde njogire okusingako awo ng'ebisinga obukulu ebyandeese mbibagambye. Omusomesa Buyondo Christopher mpozi nkutumiddeko n'abalasangeyo mwenna ebulasangeyo awo. Kitegeeza omulasangeyo yenna mutumidde mu kanyomero kano ku luno sisosodde. Era mbagaliza ekiseera ekirungi mwenna kaneetegule si kubanga ngwa ku kyebambe oba namudaala nga neeswalinga.